Abantu bano balumiriza kasozi Paulo okubanga yavuddeko ekyajje musajja mukulu ono ntale Christopher mu budde. Era bagamba nti gano mayembe gennyini kasozi galudde nago okuva mu 2010 lwe yasenga ku kyalo kino. Gerolo yasooka kuzimba kugulu ne tugamba talo nga si talo. Nyoni sawa sate z'ekiro mayembe ne galinya ne googera gava wa mwami kasozi yagasindise. Twafuna ku kutawanyizibwa abatuuze bano ababiri ntale Kristo ne kasozi Paulo nga buli omu agamba nti buli omu asindikira munne amayembe. Kigambibwa nti bino byonna kasozi yabyegaanye wano musawo w'ekinnansi kwe kuyitibwa okutunula mu nsonga zino era bw'atuuse asabye embuzi ne ssente 400 abatuuze bye bakasa kasozi okusasula. Kasozi akkiriza okuwaayo ebisabiddwa kyokka n'alayira nti embuzi ye gy'awaddeyo w'essiza ogw'enkomerero nga ne gwe balumiriza okuloga naye akutuka ekintu ekituukiridde. Era wano abatuuze kwe kwongera okukakasa nga bwali omulogo kayingo. Bwe gaayogeredde ku mulwadde oyo gaagambye nti gaaleetebwa mwami Kasozi Paulo mbw'era gaamusaba ebyonziira 9 n'alemererwa okubifuna kwe kusalawo ogwo gatandika okwenoonyeza. Gaagambye gye yava gattirayo mukazi we ne gattirako omwana we omulenzi kati nono wewokubiri kugagegoogera. Ye kasozi n'ab'omu maka ge olulabye ng'embeera eddugadde ne bamalamu omusubi kyokka abatuuze balayidde okubayigga yonna gye bali babasomesa essomo. Baffe tubadde tusaba omutuuze oyo aviire ddala ku kyalo aleme kuddamu kututawanya.